awalala tuina mu wano tuina mu ekigambo truth truth wachiwulira eneri u true kumpulira truth ekirala kagala kugera betula stupid stupid tuina ekigambo ekirala rumor Roma. Tuine chigambe chilala. Rule. Rule. Tuine chigambe chilala. The rule. Chibazi chijira wanu. Anyway. Tukose chilala. Chijawa. Walia wadaka wukubi. Duty. Duty. Wa why? Duty, eh? Zino u odirwe wangala singa ebe yatulwanga o ebiri u eh u rane u ru eh ruby ta oba true true truth eh stupid tegerekese rumor Kakati ate wano u ewalala ngera limu open syllable nenge yatulwanga yo eh mane yo miu kompulira music tuina mu ekigambe kyala kikino pupil tuina mu ekirala you unit ojiwulira you unit onfuna tuina ekigambo ekirala kikino uniform tuina ekigambo ekirala kikino human Tuine cha chichino. Unicorn. Oulida. Tujogelanga you. Uchitegele. Ngabwe ya tulua you. Unicorn. Ntegele kese. Tuine cha chichino. Universe. Universe. Wano yu nga o yu nga yo eyo no ye yu esoka nga tuli mu open syllable okitegeere yu nga tujisanze mu open syllable ndo zakati otegeerawo ne wesiddayo nnyo naye ze tunava wa enyukuta ezimu zitwa tusomako nga i tuba tugamba nti oba i bwesemberera g ne h H G G H G H tujisomanga yi na yuno sirabye ko ndi singe be semberede gu tuchaja tuchaja na obadde chi ndadi no nyoka tuchaja tunabaya ado ayi tumaliriza ako ke kasose gambe tuli kukusoma ku yu mu open syllable katuza ko yu consonant i Ompulirizi. Tuzako yu consonant i. Na vichu seri anga. Tutandise. Tuze ku o. Oba ku yu. Nga yu consonant i. Na yu naga ya tugenda biso mimiru ndi ebiri ebiri. Tugenda kusoma mudobo zeri ya o o. Ne tuneria yu tulifena yu ne u awo na yu ebe wa ladha yu ebe wangala wale walwe wangala nga yu eyo o ntegere kesi nekuba wale wangala nga yu kati wetu genda ku yu konsonanti i Era manya tugenda jira be mirundi ebiri
For example, wano mu o. Hmm? Au koso natindo za osicha nyonyula wonyo wategele kiku. Atana wala bagenda kukundi ezaso karujo bitekera videos. For example, singa tusange kigambo nga tube. Ntegere kese, kisomewa tube. Te kisomewa nga tabu. Kisomewa tube. Tulifena, echala chichino. Myself. Lulu. Lulu. Obedi ke. Checho. Roll. Tuni. Tuni. Juni. Juni. Rudy. Rodi, kakati ya letu genda kuchiso manga tusome eno. Holiday, ebigambo bino wa manga vyevi guau. Echisoka. Cube. Cube, aha. Cube. Mm-hmm. Use. Cute. Mule. Mule. Chilala chichin. Mute. Chilala chichin. Hug. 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 Chili huge. Huge. Obwe da zidi na nazo natugana tuzigatta ko kati wanotu ina u consonant e. Okay. U consonant e oba u consonant magic e. Chona che tugatta o tube tane u tube. Sitane u tu nti tu. Aha tane u tube. Ochitegedde tube. Tiu, uli damuli mu obiri. Tiu. Ru. Tiu. Wano, tune. Ju. Zino obiri. June. Road. Ate wano, cube. You. Cube. Mu. Ti. You. Z. You. Ochitake de you. Z. Huge. Cute. Cute. Cat. Duachi si a eno. Chandiba de cat singeno magic ite kolachi. Teriwo. Neke riwo chiri. Cute. Mule. Ne singa wano wabira ho o. Ojeti sa anga duchisoma mulo. Mulo. Tegele kika. Tutuvudeo. Walala, no you did ever say it ever ever long singa tusanga you owulira ngedirwa e ever esomewanga you ever esomewanga chi nga you nga you onfunye example
ebigambo bibino bulijjo bikutitero kutawanya. Nze byonna byokankana byogera nze njagala kuwulira ng'obyogera nnyo. Saagala kuwulira ng'ogira mpola. Tiisu. Aisu. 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 Lwaki okisoma ai? Lwaki okisoma ai? Kiri isu. Kiri isu. Isu. Zino ziba shu. Isu. Sisi. Enenyukuta efuuka sisi ng'eba yesemba ku kigambo. Naye bwe yegatebwako yu. Togisoma ojiwula nawe ng'efuuka su. Su. Ishu. Ishu. Isu. Isu. Es. Is. Su. Kiri ishu. Ishu. Tishu. Tishu. Nzira mudamu. Tishu. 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 Avenue. Avenue. Eh? Avenue. Mpuliriza. Avenue, true, blue, glue, glue, dew, ejo chiri dew. Yadenga na wala wetugende lana wali wa dew. Chino chisome wa dew ne wali dew. D ne, ne I ne wa ne W. Chitake, yunawe some wa dew. Chino, rescue, rescue, eno you, rescue. Zibino wenda vienjo kira zizino, avenue. Nu, nu, tishu, u, u, tishu, ishu, statue, u, omfulida. Katate wano tugamba, rescue, you, rescue, aju, aju, chino kwa aju winga, aju. Ntekele kese? Yes, sir. Awo na yu, yu i, wetu sanga yu i mchigambo. Yu esome wanga yu. Tesome wanga a. Tulifena. Esome wanga yu. Awalala wadako. Oyaga levi unji. Njo nebio. Ina kubikorela. Ope kubakiza. Deku kuyamba munange. Opari ati. Opari ati. Munange. Uwesiliki hee. Singa bawulira singa tusanga I bawulira I ne W gaziri wamu singa kuchigambo nga kye kisembayo
Tufune dobozi elia yu. Nchidamu, tufune dobozi elia achi? Elia yu. For example, ekigambo nga diu. Ekigambo nga diu. Ekirala ekigambo kikino chu. Kyo kiri chu, okuchuwinga okulya. Chu. Ekirala ekigambo kikino blue. Blue, ndozo ulira u. Ekirala kikino kuliu. Oba crow, crew. Stew. Grill. Chiva mukula. Grow. Nechifuka grill. Drill. Konfunye. Kose vivite gele kese. Gurula bazine biri. Zikola wu. Na yemu yu, zikola yu sound. Zikola dozi ya yu. Chiu, bryu, dryu, gryu, dyu. Stew. Wachugulida? Zikola u. Awotuve u, ndoza wate gire. Yes. Boy. Nani ya kutu. Masu, alavu. We're going to be able to get a little bit of a Neteba a eba u at least eba u otegel kati mu luzungu u bwe tujogeranga u mu lulimi lwa Oluganda mu Luganda u eba u nefe mu luzungu u oba u bwe tujiita u mu luzungu ngekole dobozi lya u ebe wangala kubanga u mu luzungu ebera a mu sound kati bwe tujulanga tujiita u Ewe wangala. Kati zino obiri ziko le dobo ziri ya uu. Ntegele kese. Obiri ziko le dobo ziri ya uu. For example, mubigambo nga. Food. Ntegele kese. Food. Mood. Bino vena soko kusomesa. Boom. Broom. Tulifen. Broom. Shoot. Soon. Tooth. Yerinyo. Cool. Choose. Kukulonda ako. Choose. Ntegele kese. Butusa anga obili. Ziko le dobo ziri ya uu. Food. Shoot. Choose. Tostorita jana wazana yasoma. For. Odd. For odd. Show. Odd. Ochulida More. Odd. Nedda. Mood. Soon, tooth, cool, broom, boom, shoes, tulifena. Toza unewe nsi mulao. Yes. Wate gere kese. Akalala. Singa tusanga o. Ngedirirwa. U. O. Ngedirirwa u. Mubigambo. Era tufuna
ennyukuta ya u tufuna ddoboozi lya u oba eno yu tugisomanga u ntegeerekese ekyokulabirako kigambo kiikino ekyo tukola eddoboozi limu tukisoma su su supu ono gwe tuwuuta su tulinayo ekigambo kiikino ekiwundu kiva mu luzungu wundu tulina oba obugambo ng'obugambo wudu I would I would like kino kiva bwe kiti wudu tegerekese wood tulinamu ekigambo troop kiri bwe kiti troop trouble tulina ekigambo trouble ekizibu kudde nno ku bizibu trouble eyo tutera gikoonako katono tutera kuyita trouble raw tetugamba trouble oba trouble yadde nga tera osobolosanga omuntu nga yasomaga trouble lwaki yeeno eno wa bagisomye a trouble ontegedde trouble byebyebyebyawo okitegedde bitegeerekese could tulinayo ekigambo nga could ka a I could Akalala. Singa tusanga E ne U nga zeriranye. Era zikola eddoboozi lya U oba erya U mu kigambo. Ompuliriza. Naddala kino kibeerawo nnyo nga ebigambo bitandika. For example, ekyokulabirako tulina ekigambo bwe kiti. Ekyo ekigambo bakisoma Europe. Okitegedde? Europe. Yadde wali oyinza kugamba tosobola kigambo kisoma nti bakisoma Europe. Europe. No kisoma Europe. U C E R Arab E R O okitegedde kisomebwa Europe tulina ekirala kiikino field bakisoma field field tulina ekirala kiikino bakiyita uroge uroge ntegeerekese yadde ebigambo tebiba bingi nnyo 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 si bingi nnyo eyo tugimaze EU singa osanga EU tufuna mu ddoboozi lya U ite tutera gyogera nnyo feud Europe Euroge ntegeerekese akasembayo wano singa tusanga E ne W EW kye kino ne wano waggulu twakyogeddeko era okitegedde era tufuna nga wedda bwe twogera ku ddyu biki ne wano ku yo tusumulimu ebigambo nga few pew hew Hiu, miu. Mwemufa irinya anga, manya wegati. Some.
ni Andrew. Was it taken? See who na yeno ikola u Andrew. Banange long boys, tuba tuzimaze. Adam. Long boys, tuzimaze. Tegere kesi. Tani kide ku E, I, I, O, U. Katebio kuata bebe no wa manga. Yagalo mpulitisi. Biota ina kuweda bide. Biyo yino kuato kumira mutwe. Echisoka. Wali wengeri nya. Ulida, obweda mtu tambuda kwa naze gendeleza buru njizo. Naziri yengeri ezi, nya. Enyu kutene mperezi, jefuka mu, empangazi. Obwe yengeri je wangala mu. Yengeri ziri ezi, nya. Ezi singuwa kukuru kwa yuno kuchukirida. Esoka. Vowel, at the end of a syllable, make the long vowel, long sound, rather. Emperezi yonna bweba yesemba kunyingo chetuita open syllable oba syllable nga yesemba kunyingo ekole dobozi likolachi eriwangala tusobwe dochiraba buli obweda wetutuuka nge nyinge sembya yo emperezi example twale kuchigambo banana Netuwa kupigambo nga B, mi, so, onfuna, ezo mperezi zezisemba yo. Katibulola be mperezi, ngesemba kunyingo. Enyingo yonange sembia yo mperezi, chitekiza ngeri open slab. Awo mperezi yeriwo yonna ewangala. Okuwangala chechi, tujisoma muli nyali ayo, nti A, tujisoma E, kubaye E. O, tujisoma O. E, tujisoma I, tetusoma E. Olinange. Ako kubiri. Silent E makes previous vowel long vowel. Tisinga tusange chigamu. Ngachidimu silent E. Silent E yu. Eretere mpereze erije tuba tuyiseeko okuwangala. Chovola obwedda mubulike twasomye, bulike tusomye, obwedda mulimu a consonant e. I consonant e. O consonant e. U consonant e. Ntegerekese. Buli lwe tusanga silent e enyukuta eddako wano ewangala ntegerekese obo bubiri vowel dake ewangala ako okusatu vowel teams can make the long sound ntegerekese vowel teams can make long sound. Vowel teams ezisinga. Vowel teams techize mpereze biringa ziri wamu. Ebisere bisinga mpereze biringa ziri wamu. Kato inakudayo mnotso zirabe. Zona urosa anga ziri wamu. Obeda zikola kedo bozi. Limu. Wachiteged. Mubigambo unga boti. Mubigambo unga miti. Obeda ezisinga. Zikola sound emu. Enyukuteyo kubera ange wangala. Chiteged. Then akasemba yako kuna. O. Rather I. O. O. I. Oba. Eno o etegezo oba.
I O O eyo I oba O I O O can it be long when they come before two consonants C I eno oba O not eyo kuna I oba O zisobola okuwangala singa zikulembera ennyukuta ensirifu nga ziri wamu bbiri oba kyenjogedde kitegeerekese I ennyukuta ya I oba O lubeerera zisobola ziwangala singa zikulembera kwegamba singa ze tusooka okulaba mu kigambo ne tuzaako ensirifu consonants bbiri ekyokulabirako ekigambo cold cold zino sirifu bbiri ompulira ekyokulabirako ekirala mind eno tugisomye I ma I ndi eno e kirabika nnyonyonyonyo kyobola wali tusoma ing buli kigambo wesembyawo ing I eno tujatula grind bringing going moving ompulira ebigambo bingi nnyonyonyawo kasabi bange ennyukuta zino ezifa ebbiri ensirifu kasaziba bbiri totawana kasaziba bbiri then is eno I oba O O ebe ewangaala tegeerekese ezo ze nooti ennya z'olina okukwata bwe tuba tusoma kye bayita long vowels okirabi ebyo byebintu ebina bye tuyita ebiri common ebifaanaganya ennyukuta zino zonna tegeerekese nkakasa we tutuukidde wano omuntu bw'addayo ku lesoni okuva we twatandikira okutuuka we tukomye olwaleero ebya ddala phonics tuba tuzimazeeyo mpozi tubulayo okusoma ku diphthong tegeerekese diphthong tubulayo okusomako ku diphthong katono tubulayo lesoni nga mukaaga awo kubeera nga tumazeeyo naye kati ebigambo ebisinga omuntu osobola okubisoma tegeerekese pronunciation so ndowooza tukome wano waliwo wano akabonero kaffe akabayigirizo subscribinga twagala musubscribinge ku chano yaffe omulamwa kuweza abantu bangi tuli fenna tetwagala kulabayo wano mu Uganda muntu atamanyi kusoma na kuwandiika abantu mbagambe basubscribinge ku peji yaffe tusobole okuba omanyi onyumirwa bw'oba osomesa nga abantu bangi tegeerekeka abantu lwe babanga bangi okusoma kunyuma naye bw'oba osomesa abantu babiri basatu n'ababuuza baba batono njagala tusubscribinge tusobole okukinyumirwa tuli fenna nze Kibuuka Ibrahim mbaagala nnyo subscribe tuve wano empozi kirala muweereze ku ssente za data data nkozesa mungi n'ennoni za bbeeyi mutuwe ku ssente za data ne ssente z'ennoni ye fiizi kati ezo nakyo kinene ekyo ndabo natuggu bati kyo si kinene jayo tuve wano